Pangulura endowoozayo okyuse n'enkola weyagalire mu nsi yattu. Leero gujabagidde omulombe ndi ku mpewo mugamba ki mikwano gyaffe. Bino sibigamba mwekka ne bonna mikwano abagitumbudde. Musajja wogera kukazaala nnyabo okeera ku njala kuseekeredde. Tolina n'amagezi yadde gasimba na mutula ng'ekimuli mu kiikebaawo. Gyempitira abataayi bange ngwa ku bebe mirimu agikoza bweso mu kisenge ali ssatu. Olumu nekanga ng'olidde n'empale lyeyo omukazi wattu okeera mu maazi g'omulombe wange bamutwala. Pangulura endowoozayo ng'oyagala essanyu mu bufumbo bwekaayi. Puliddeyo abavubukavubuka ab'emulugunya nga baagala nkomawo mangu. Oli awo okuliridde weesalirawo kiyite independent. Okuva lwe bakuzaala oliwo lw'abakadde bo oli dependent. Sinakindi ozaddeko eddaala ly'oliko lya independent. Ssebo nnyabo oli kuladdi weekolerere osanyuse ku bakuzaala. Emirimu egikufunirwa egyo onoogyerega kuba ogulirwanako omunda. Waliwo ne baganda baffe, waliyo ne bakadde baffe abakola ekitigi abaana be bazaala. Liri awo ligundidde oliyita bebi naye ensi eririndiridde. Liri kutulira mu nju oba gy'ogalamidde lw'olifuna mu ttigi lyeryo. Pangulura endowoozayo ng'oyagala essanyu mu bufumbo bwekaayi. Pangulura endowoozayo weebeereremu muganda wange. Pangulura endowoozayo ng'okyatufuga muzeeyi waffe. Komyawo mpitiridde. Pangulura endowoozayo okyuse n'enkola weyagalire mu nsi yattu.